is a delicacy to many and a very common type of meat to non-Muslim communities across the world. Because of its high demand, every farmer has been inspired to join into the piggery farming. And have you ever considered your meals having them in a pig's pen? Just know that today we are bringing you Chirumira Kenneth. Mr. Chirumira Kenneth taking you through the latest piggery farming that is on. Yes, olunda otya embizizo awafunda ddala 4x4 ate nga teziwunya ate nga tezireekana ate nga ensowera teziriiwo ate nga tosobola kujjamu manure. Manya osobola okujjamu manure every after 6 months n'ozikozesa mu nnimiro yo n'ofunira ddala ky'oyagala gwe naawe okulaba nga gwe omulimi oba faama ali eyo. Ogenda kuwagala buli kimu kyonna kyetugenda okuba nga tukunyonyola era ogenda kuba nga oyagala okutandikirawo enkya oba leero. Tubaniriza ku faamu ya KCCA amanya nze Benya Kirumira ng'era nze nkwasaganya eby'ebisolo ku faamu ya KCCA. Abantu abasinga babuze ekibuuzo nti osobola okulundira embizzi mu kibuga nga teziwunya tezikaabirira ba neighbors bo zikuwa emirembe. So answer eri nti kisoboka n'ekisoboka kitya. Bwe twogera mu kulunda embizzi mu kibuga tuba twogera ku system eyitibwa system ya IMO. IMO nga yo kigwayo indigenous microorganisms oba osokiyita mu food organic pig farming oba osozita organic bacteria. Nenga mu kusinga tukosa nnyo bacteria eziyitibwa lactobacilli zetoyambisa mu system eno okulaba nti zimenyamenywa obuso obuli mu kiyumba ne beddings ezibeera mu kiyumba sobozesa embizzi n'okwera mu kiyumba nga teziwunya. So system eno ya IMO bwe tuba tutandika okugiteekawo tusooka na kiyumba. Mu kiseera kino ffe ekyaffe twazimba kya bulooka. Naye weewaawo omuntu asobola okugamba nti zisobola kuzimba kimba kya bulooka, sobola kuzimba kimba kya miti era kisoboka. Ekiyumba eky'emiti woba okikoze olina okwetangira mukoka n'abeera nga waabazze tayingira mu kiyumba. So kitegeeza bw'oba ozimba ekiyumba kyo nga kya mbaawo ojja kiri mu ngeri bbiri. Either osooka n'ozimbako bulooka mu foundation okwata amazzi gali agajja agamukoka, oba tokoze ekyo n'ofuna akaveera n'okateeka ku mabbali g'ebibaawo n'okakubirako emisumaali. Ekyo tuba tukikola kukwata mukoko oli nti nkuba bw'eba etonnye amazzi gabeere nga tegayingira mu kiyumba. Yes. Lwaki? Nti olw'okuba system eno bwe tuba tugikola, system eno tetusementinga wansi ku floor. Ku floor tulekawo nga ttaka. So we libeera ttaka kwe tusinziira ne tuteekako materials akola beddings embizzi kwe zisula. So ng'omaze okuzimba ekiyumba ne kiggwa bulungi, ky'olina okukola ekirala kwe kusereka. Olina okusereka paati zonna ezeetoolodde ekiyumba ky'embizzi. Tolekaayo nti eno paati ya mbizzi kwotako musana, ate eno simanyi yakunaabiramu, nedda. Ku system ya IMO tusereka ekiyumba kyonna. Lwa nsonga wansi nibagambye tewali concrete. Senga enkuba enetonnyamu nesanga beddings zaffe munda muno egenda kuzitobya bifuuke ebisooto. So nga tuzimba ekiyumba kya IMO olina okusereka ekiyumba kyonna. Then ekiyumba kirina okuba nga kiriko empewo weesobola okuyita ne light weesobola okuyita. Embizzi tezaagala musana direct, wabula embizzi zaagala kitangaala. Yes. Then ku system eno twakiraba nti twetagako ng'obutimba oba space esobola okuyisaamu empewo ebeere nga embizzi zino tezifuna ate bugumu lingi olw'okuba nti munda muno muba mubuguma nnyo ku system ya IMO. Yes. So kati tugeze nti ekiyumba omaze okukizimba, sifuddeyo ozimbe kyambaawo oba ozimbe kya bulooka, kisinzira ku busobozi bwo. Kati tudda wansi ku ttaka lino. Wansi fine tugambye twagala ttaka nga liririwo, naye twagala ettaka eryo nga likaluba. Kitegeeza bwe liba nga ettaka lyo ligonda mu kiseera ekyo, mba nkusaba ojja osimeko layers ezigonda. Bw'oba osima ojja kusimako footing emu oba footing emu kitundu. Bw'omala okusimako ettaka ly'osimyeko lijjeemu oliteeka ebweru. So oba osima era fe okulaba nga olevelinga ettaka erisigaddemu libeere nga liri flat ate nga likaluba. So kasomala okufuna ettaka erikaluba awe tutandikira ku system ya IMO. Ng'omaze okufuna ettaka erikaluba kyetuzzaako ke ka feeding trough kali we zigenda okuliira. So ako olina okukateekamu. Ka feeding trough kano tukazimba nga kaliko height ya fuuti emu n'ekitundu. Lwaki? Nti bwe nkola feeding trough nga ya fuuti emu n'ekitundu
mba nkuleetinze volume egenda okuba nti oteekamu beddings zino beddings zaffe zino kubanga senga akola akalibwamu nga katini kati kitegeeza ne volume ya beddings ogenda okuteekamu egenda kuba ntini so akalibwamu kakole nga kali mu footing emu kitundu kakuwe volume eyo emala okuteekamu beddings. Yes, kati tumaze okuzimba akalibwamu kaffe mujja kalaba wali akalibwamu kano nga kawedde then tutandika okuteekamu ebintu bino ebikola beddings oba embizi gwe zigenda okusula nga tokoseza concrete. Kati wansi twalabye nti twafunye ettaka twalivolinze bulungi then material asooka ku floor gwe tukozesa nga ligumye. Material gwe tukozesa asooka tweyambisa ebisubi ebikalu. Ebisubi osobola okweyambisa olusenke oba olulina, osobola okweyambisa ebisagazi oba obirina, osobola okweyambisa oba bino ebintu byaffe ebyakasooli ebisoolisooli byonna kasabira nga bikalu kyosobodde okufuna kyonna osobola okukikozesa. So kyofunye ku ebyo jangu nakyo okyale ku ttaka bulungi kisituke nga kikola centimeters nga 20 okuva ku ttaka. Ebisubi byokka byoteekamu biteekemu bikavalinge volume ya 20 centimeters. Yes, then ebisibwa biwedde. Then layer ey'okubiri tweyambisa obukuta bw'embaawo. Naye obukuta bw'embaawo bulimu categories nga 2 oba 3. Waliyo buno obulinga powder obuli fine, waliyo buno obuwanvu nga bwekutte, then waliyo buno obulina particles enneneko nga bwekutuddemu bwe tuyita wood shavings. So wood shavings ku system ene IMO bwe businga okukola obulungi. Olwokuba nti bwo bulina omubiri munene so bukola ebbanga ddene busingako buno obujja bu sawdust obulimu enfuufu. So tulaba nti wood shavings ono aba akola bulungi. So wansi lwataddeyo ebisubi ne bukola 20 centimeters. Ku bisubi kungulu tugenda kujja n'obukuta tujje tutopingeko okuta bw'embaawo. Okuta bw'emmwanyi bukola naye bwa bbeeyi tubutyako ebbeeyi. Ate ng'osobola okulaba nti buno obukuta bw'embaawo buli common nnyo osobola okufuna ekisaawe okubwereere oba osobola okufuna ekisaawe ku 3,000, 5,000. Ate ng'ekisaawe ky'emmwanyi kyo kigwera mu 1,000 n'okusoba. So jangu n'obukuta buno oteeke kungulu ku bisubi. Obukuta nga bwo tuteekako ne bukola centimeters nga 45 obukuta bukka. So gyokoma okukola volume y'obukuta nga nnene ne system gyekoma okwanguyira kubanga bw'oteekamu obukuta nga butini obusinga bujja kubulira mu ssubi eriri wansi osigaze nga kungulu tosigazaako obukuta kwesobola kusula. So tulaba nti obukuta saako nga bungi. Kati kana akayumba kokka ke muliko kalina dimension ya 4x4 meters. 4x4 meters. So ku kayumba kano wemba nteekamu obukuta nsobola okuteekamu ensawo wakati w'ensawo 2 na 25 ez'obukuta. So tukulaga obungi bw'obukuta bw'osobola okuteeka mu kiyumba kino. So ng'omaze okukola ebyo byonna byonna omaze okuteekamu essubi omaze okuteekamu obukuta ekiddako tukiyita okudisinfectinga material ono. Olwokuba nti buno obukuta tebuvudde kufaamuyo toli sure ki ekiyinza okubeeramu ekiyinza okukosa ate embizizo oba ensolozo. So kye tukola ofuna lime gwe bazimbisa abeera mweru gwe basiiga ku bisenge coastal calcium kisinzira ku bugazi bw'akayumba k'oba olina n'osenako wakati w'ekkilo 2 ne kilo 5 n'ofuna ekitiiyo tomukwatamu n'ofuna ekitiiyo nekikuyambako okusena n'omansa ku bukuta bwaffe buli. Bw'omala okumansaamu lime oyo oli waddemba okufunayo ne kuguna omunyo gwe tulyako enva oyo common salt nagwo n'ofuna kilo wakati w'ekkilo 2 ne kilo 5 nagwo n'oyongera okugumansaako. Ng'omaze okukola ebyo byonna byonna oli waddembe n'okufunayo ku jik n'omutabula mu mazzi n'ofuuyira obukuta bwonna ne ku bisenge. Ekyo kiba kikuyambako nti jik on disinfectant mulungi asobola okuyamba okwongera okutta obuwuka buno obuba busigaddemu onakuteekamu nsolozo. So ekyo nga kiwedde jjukira twogedde kussaayo ebisubi wansi then nozzaako obukuta then n'obudisinfecting obukuta buno ng'okozesa lime omunnyo ne jik. Ekyo ng'okimaze lime oteekamu wakati w'ekkilo 2 ne kilo 5. Yes, lime. Nedda omuteekamu lime ng'ali mu powder form tomutabula mu mazzi. Yes, tomutabula mu mazzi wabula osena n'ekitiiyo wakati w'ekkilo 2 ne kilo 5 n'ojja n'omansa ku bukuta buli. Yes, so lime ng'amaze okuggwa n'obudisinfecting nga kumaze okuggwa awo tukiraba nti tufuneyo ku ttaka erimyufu oba ku ttaka ly'ekiswa n'oteeka ku points ez'enjawulo. Ettaka lino libeeramu iron. Senga embizi zirirya zifunamu iron.
Yes, so ekitekesako ku ttaka ettaka ku kiyumba ku bukuta buno ttaka tinitini embizi kufunamu iron ate ekirala embizi kumanyira mangu system eno kwogenda okuziteeka. Ekyo nga kimaze okuggwa ekyokusaka ettaka erimyufu ekiba kisigalidde kwe kuteekako kye twayise IMO. Twagambye nti IMO kigwayo indigenous microorganisms. IMO tuzitunda wano. Bw'oba ozifunye kemba nkuwadde ng'okajje wano kaba concentrated. So bw'okatwala ku faamu yo mba nkusaba okamultiplying. IMO. Yes, mba nkusaba okamultiplying naye okamultiplyinza otya? Mu kamultiplyinga ojja kufuna epipa ya plastic oteekemu amazzi domola nga 10 ejjule oteekemu kano kapaka ka IMO kemba nkuwadde kaba mu miruzi nga 4 konookayiwemu mu epipa ofunewo ne maize brand kilo nga 5 maize brand atali mu birungo kilo nga 5 nayo omuteekemu. Maize brand gw'oteeka mu mazzi ago mu buwuka buno yakola ng'emmere y'obuwuka buno busobole okumultiplyinga. So ekyo bw'omaze okikola funa omuggo omuwanvu otabulemu byetabule wamu bw'omala liquid eyo gireke esotolinga okumala ennaku 2. Mu nnaku 2 ekinakulaga nti buno obuwuka bumultiplyinze bw'otabudde ye smell. Liquid eno ejja kubeewunyamu ng'omwenge. So kiba kikulaga nti obuwuka buli bw'otabudde obwa IMO bumultiplyinze. Yes, bw'oba bumultiplyinze jjukira kuli twakomye wali ku stage eri ng'otaddeko ettaka erimyufu etinitini ebitiyo nga 10 yes oba 5. So ekiba kibulako ku stage eyo kwe kufuna IMO ng'ali lwedde ojja omumanseeko ku bukuta waggulu. Ku lunaku olusooka otona kuteekamu mbizi zo mu kiyumba kiba kirungi n'oteekamu IMO ebidomola nga 3. Ekyo tuba tukikola nti tuteekamu obuwuka buno nga bungi mu kiyumba busobole okuba nga butandika okukola omulimu gwabwo, kubanga omulimu gwabwo gusinga obukulu ku decomposinga buli kintu ekiri mu kiyumba munda. Yes, katulabye nti ku lunaku olusooka funayo jerikanizi nga 3 eza IMO ojja ozimanse ku bukuta buno nga weeyambisa watering can. Bw'omala okumansaako IMO then oli wa ddembe okuyingiza embizi zo mu kiyumba bw'oba ozirina. Amazzi ge tumansaako gwa ku kiyumba kino ge aga IMO olwokuba nti go tuba tugamansizzaako gasobole okugaayagaaya pupu waazo gagaayagaaye ebisubi n'obukuta bwako babugayize wamu. So gwe mugaso gwa IMO. Bw'omala okuteekamu IMO n'oyingiza embizi zo mu kiyumba embizi erifane temala gateeka busa buli wamu. Embizi efune ku kakoona kamu weeteeka obusa obwo. Yes, kati sisitimu eno nga woogiraba teba yakwoza naye ng'ate tugiyonja naye ng'ate obusa busigalamu mu kiyumba kati ogirongoosa otya? Tugambye nti embizi efuna kakoona kamu weeteeka obusa. Bw'oza okuyonja sisitimu eno eya IMO ojja ne fooko ebeera ng'enkumbi eba n'amannya 4 n'oddira pupu eyo weeba emutadde n'omutabula ne fooko eyo ng'omusaasaanya mu bukuta munna. Tomugyamu omusaasaanya n'omugya mu kafu bwe ziba zimuteeka gwe n'omusaasaanya n'omumbikira mu bukuta. Bw'omala okikola ekyo funayo ku IMO omutinitini jerikani ne weebeeremu ojja ofune watering can era omanseeko. Bw'omala okikola ekyo funayo ku IMO omutinitini jerikani ne weebeeremu ojja ofune watering can era omanseeko. So buli lw'otabulamu ng'oyonja bw'okasobola okutabulamu omansa ku IMO. IMO n'oli wa ddembe w'okumansaako buli lunaku oba okubeera ng'obuukawo olunaku lumu. Yes, katugeze leero osobola okujja ne fooko yo n'otabulamu n'omala n'omansaamu IMO. Ate n'okomawo enkeera n'otabulamu n'otamansaamu. Ate n'omansaamu oluddako. So asobola okukolera bw'atyo. Naye nga tuba tulaba nti drum gy'oba otabudde eva mu litres nga 2 ebya IMO. Making sure nti drum eyo ebeere nga 7 eweddemu. 7? Yes, eziddako 7 ebeere nga eweddemu. Naye ng'ate olina obusobozi obukwata liquid eyo gy'oba otabuddeko ate n'okola liquid endala naye oba nga tokomyewo kugula IMO mulala. Osobola okukwata liquid eyo gy'oba otabudde mu pipa yo n'osenako jerikani emu eya litres 20 n'ogiteeka emabbali. Then n'omalamu bino ebisigadde mu pipa eyo, pipa n'ogyozaamu n'omala n'okwala kino kye wasennyako kilita 2 ekya IMO n'okizza mu pipa eyo ebeeweddemu oba endala
n'oteekamu n'amazzi ag'ekigero kyo g'oyagala n'oteekawo ne maize brand. Maize brand tomwerabira kubanga yemmere y'obuuka buno. Bw'otabula IMO omupya oteekawo ne maize brand omupya busobole okuba nga bufuna emmere kwe busobola okulya bumultiplying. Yes, system eno erina emigaso mingi okusinga ku system eri gye tumanyidde ey'okuteekamu concrete wansi. Ekisooka, embizzi ebeera ku IMO ebeera nnyonjo. Ekirala, system eno si yakwoza, kitegeeza amazzi g'oba ogenda okukozesa okukuuta seminti oli ng'oli ku concrete system oba amazzi ago oba ogawonye. System eno IMO ono waaba nga akola omulimu ogw'okudicomposinga ebintu ebibeera munda muno, akulietinga ebbugumu lingi. Mu kulietinga ebbugumu, embizzi ebeera munda tegenda kukola masavu. Ebiseera ebisinga embizzi zikola amasavu olw'okuba nti munda mbeera munnyogoga. Naye kati mu kiseera kino munda mubuguma olwa IMO oli ebbugumu lyateekamu. So kitegeeza embizzi eno egenda kukola nnyama okusinga amasavu. Then ekirala, system eno mu kiyumba temubeeramu nsowera. Yes, then ekirala, system eno embizzi ziba tezikaabakaaba. Otuuka ku faamu ng'embizzi wadde emaze okulya naye kaseera ku bantu nga yeeyisa ng'etannaba kulyako. Ku system ya IMO embizzi gasemala okulya teddamu kukaaba, eba esigadde kuzannya na kwebaka. Then system eno embizzi olwokuba tezikaabakaaba ate teziba teziwunya, osobola okulunda embizzi wakati mba neighbors bo. Naye nga tekulina omu complaining nti embizzi zibawunyirira oba zibawuganira oba kyonna kyonna. So wetugambira nti omuntu osobola okulunda embizzi mu kibuga nga tonyigirizza neighbor akuliraanya ate nga teziwunye. So naye nga ekyo kituukako ng'okoze system eno ya IMO oba organic pig farming. Yes. Kati mweno organic pig farming feeds tuziyiwa mu kale era akantu ke wagambye. Yes, twakirabye nti mu kutandika okusettinga system eno bwe tumala ofuna ettaka erikaluba tuzimba ka feeding trough we zinaaliira. Yes, era ko tukazimba twagenda tukazimbako height ya futi emu n'ekitundu. Tuteeka mu kipimo eky'emmere. Emmere buli mbizzi eri okusinziira ku bukulu bwayo. Naye nga tutandika okuzipimira emmere nga ziwezezza emyezi 2. Ku myezi 2 tuba tubala buli mbizzi ebejja kulya kilo emu ey'emmere entabule buli lunaku. Then kyetukola buli mwezi buli embizzi tugyongeramu half a kilo. Twagambye nti ku myezi 2 eba erya kilo emu. Kitegeeza ku myezi 3 ejja kuba erya kilo emu n'ekitundu. Ku myezi 4 ejja kuba erya kilo 2. Ku myezi 5 kilo 2 n'ekitundu. So tukoma ku myezi 6 ng'erya kilo 3. Kati ku kilo 3 okuleka ng'ebadde eyonsa oba ng'ebadde eggwa kuno gyongeramuko, embizzi weba ezadde tugyongeramu kusinza ku bwana bweba eyonsa. Naye nga buli kantu tutaka kwongeramu half. Yo nga yo ebeera kilo 3 enkulu, tugeze nti embizzi zadde obwana 10. Buli kana bwe tukongeramu half ze kilo 5. Kilo 5 bw'okatako kilo 3 zirina okulya nga maama ze kilo 8. So tukiraba nti embizzi weba erina obwana nga 10 ebejja kulya kilo nga 8 ez'emmere. Then temwerabira kintu ky'amazzi. Amazzi kikulu nnyo mu nkula y'embizzi. Ka feeding trough ndaba kali gundi. Kali kamu. Yes, ka feeding trough kali kamu lwa nsonga embizzi zino nga zinywera amazzi ku nywanto. Ze mulengere nywanto ziri waggulu za amazzi, ezo nipples za amazzi. So trough oteekamu emmere enywanto amazzi zigafunira ku nywanto wali. Yes, kubanga embizzi weba neekula tulaba factors nga 3 ezikuza embizzi obulungi. Factor esooka ye breed gy'olina. Erina percentage purity eyenkanawa. Then ekyokubiri management eri etya. Management tulaba nti ekiyumba mwogitadde embizzi ogidwaminga. Then ekirala emmere gy'erya then n'amazzi g'enywa. Embizzi eno gyekoma okunywa amazzi amangi gyekoma okusituka obulungi. So abalunzi abasinga birabya ekintu ky'amazzi n'akwata emmere n'atabikamu amazzi. Embizzi wagiteera emmere n'oteekamu n'amazzi kitegeeza amazzi tegenda kunywa amazzi gawera. So bw'okwata emmere nga nkalu n'ogiwa n'egikomba nga nkalu ejja kufuna ennyonta egisobozesa ate okunywa amazzi nga gawera. So ensonga lwaki tuba advisinga nti embizzi oba ogiwa amazzi ogiwa emmere nga nkalu then enywa amazzi mu bungi. Kati eri gundi ennunda y'embizzi endala ndaba nga ebidomola babitwale wa neighbor ne bateekamu ebimere kwegamba babiwa ebimere eby'enjawulo naye ate endaba eno ezamwe commercial feeds
isn't it expensive compared to olaalunda mweri ennunda eno gye tubadde tumanyi? Webale nnyo kati mu kulunda embizzi wadde tugamba nti embizzi erya buli kimu tugita omnivorous erya buli kimu ekisala mu maaso naye si buli kimu kyeridde nti kigenda gikuza. Nyinza okuba nga nina emmere yange gye ntabudde ntaddemu maize brand ntaddemu ebirungo ebiwera gwe ng'ofunye ebimere bya woteeri. Nze embizzi yange ne banga eridde tugeze half oba kilo emu mu lunaku gwe ng'eyo eridde bucket namba ebimere bya woteeri ebwe kidomola wesanga nti nze yange eriddeko kilo emu ey'emmere eri entabule ekula mangu okusinga embizzi yo erya bucket y'emmere. Embizzi yeetaaga ebirungo ebisobola okugikuza ate otunula nti bino emmere ebyobagize mu woteeri ekisooka birina risiki y'amaanyi. Mu woteeri tomanya muntu yalidde emmere yasuddemu akagumba k'embizzi. Kubanga senga omuntu omu ajja n'alya emmere mu woteeri n'ajja ne pooko ye n'asuulamu akagumba ka pooko senga kikutanda nga pooko eyo gye yalidde yabadde endwadde n'akwata akagumba n'akasuula mu mmere n'ogenda mu woteeri n'okolekitinga ebimere ebyo senga bijja ku faamu y'ebimere ebyo embizzi emu n'erya akagumba ako eba egenda kulwaza embizzi zo zonna faamu eggweewo. So tutunuulira nti emmere bya woteeri birina risiki ey'obulwadde ate nekya tebikuza mbizzi. Embizzi emmere bya woteeri just kubeerawo bubeezi kuba tezifudde enjala naye nga mu reality tekizikuza zirya kubeerawo bubeezi. So omulunzi wandibadde weefiiriza n'ofuna emmere n'entabule n'owa ebisolo byo. Nojja kuddala bw'obanga faamu yo ogyagala ng'ate okimanyi nti ogenda kugyamu ssente teekamu ssente nayo zikuwe ssente. Breeds kids or recommending abalunzi okubeera nga bazirina ye breeds zize mulina waneno wano ku kyanja tulina breeds za bika bibiri tulina gye bayita large white then eyitibwa landless. Ebika bibiri bye tulina sofa ebika ebyo bijja nga biri mu pure form so ensonga baki tulikomendinga abalunzi okubyettanira. Embizzi zino ngumu nnyo zigumira embeera za Uganda naye kirala embizzi zino zirina obusobozi obukuwa abaana wakati we 12 n'20. Embizzi zino eza large white landless ate ekizaagaza nti zirina continuity nti bw'oba ozze maama bw'aba asobola okuwa abaana 20 n'akaana kenkuguzizza kaba kalina obusobozi obukuwa obwana bwe bumu nga maama. Sanga lwaki twagala nnyo embizzi zino eza large white ne landless. Deworming nga tumaliriza sho nga tugiwumbawumba tugidewormingira ku weeks mmeka? Deworming tugikola nga tuyisaawo wiiki emu nga tumaze okujja obwana ku mabeere. Tugeze obwana mbuggyeko leero lwakuna kiba kitegeeza olwokuna oluddako ntandika okubudeworminga. So kati ekyo deworming egenda ddala mu maaso nga buli mwezi nfunayo omulundi gumu n'enjiwa. Ekyo nsobola kikola emirundi egiringa n'esatu nga buli mwezi njiwamu omulundi gumu then wemmala n'enjireka kubanga jjukira embizzi eba egenda ekula tuba tetwagala ate bweba tugeze nga mbizzi ya nnyama ogideworminge ate naggwamu ddagala ate ogitunde mu pooko. So twagala ekintu kino kya deworming okikole ng'obudde bukyali mu myezi egiringana ng'esatu then womala ogireke. So weba nga esigadde ku faamu togenda kutundibwa mu nnyama kitegeeza ogenda kugiddamu ogideworming bw'ebeera nga nkazi tugeze nti emaze okuvaako obwana nga tenakuddamu kufuna ggwako ddala ogideworminga kubanga waliwo wootuuka nga eggwako likuze tosobola kugideworminga. So embizzi nga tenafuna ggwako ezino ezikuze sooka ogideworminge eryoka efuna eggwako. Yes. Eno embizzi gye balundidde mu IMO procedure or process ekuwa kgs mekeza pork compared kweri ennunda yaffe gye tumanyi eya bulijjo ey'ebimere bya woteeri. Twakirabye nti system eno ya IMO ebeeramu ebbugumu lingi munda ne tukiraba nti embizzi zisinga kukola nnyama okusinga amasavu. Osobola okusanga embizzi eri ku system ya IMO bwenga bw'ogirabisa amaaso ogiraba nti mbizzi ntini mu size naye ng'ate bw'ogenda okugipima ng'ate ebeera ezitowa nnyo olw'okuba nti lean meat ezitowa okusinga fats. So bantegerekisa ennyama eno yokka ng'ogiweeyinze ne fats ennyama eba esobola okusinga amasavu. N'abantu abatono. Yes basobola okuweeyinga okusinga omuntu oli omunene. So yes so tukiraba wano nti embizzi za IMO so kisinziira
engeri gy'ogiriisaamu ne breed gy'olina percentage yaayo. Naye nga ku myezi nga 6 bw'oba olina embizzi nga za nnyama esobola okuba nga eweyinga kilo wakati w'85 ku 9 bw'oba ng'ogiriisa bulungi. Naye ng'okalaba katono. Naye ng'ogiraba ntini. Sigamba nti giggana aganene ge gazitowa ennyo nedda. Esobola okuba ng'eri myezi tugeze 6 ng'olaba size eri medium naye ng'ogenda ogiweyinga ng'ate weeyinga nnyo olw'okuba terina masavu mangi esinga kuba na nnyama. Wow. Ogenda kutuwa parting shots zo ebigambo ebisembayo ku nnunda eno. So abalunzi mugamba nti munakinga maniwa ku faamu zammwe naye bw'oba okoze system ne IMO just okiwamu budde myezi nga 6 maniwa abeera amaze okufoominga olwadde mba okujjamu n'oteeka mu nnimiro yo. Tuwa ebigambo ebisembayo ku bavubuka abali abatayagala kukola. Avuka atayagala kukola eneweze mbakubiriza kukola. Embizzi kye kintu ky'osobola okuteekamu ssente ate n'okifunamu ssente. Nkuwa scenario nti embizzi emu kati nga zino ezaffe esobola okuzaala abaana wakati wa 12 n'abaana 20. Kale tugeze nti ekuwadde abaana 12. Senga buli kaana okatunda tugeze 15,000 olaba nti oba oli mu ssente. Embizzi wano fine bw'eba ekyali nto ogiteekamu naye senga etandika okuzaala ate egenda kuddiza amagoba g'ogitaddemu etandika okwerabirira. So nkubiriza abavubuka nti bw'oba olina space osobola okukolera okulundira embizzi, space tereka kuba nnene ku system ne IMO, just funayo space gy'osobola okufuna ozimbewo ekiyumba oba ozimbe kya bbulooka oba ozimbe kya miti tekirina nsonga n'otandika n'embizzi nga 2 oba 3 zikusobola okutandika newejja mu bwavu nobaako nekyogamba nti buli mwezi nja kuba nyingiza ssente bweziti oba bweziti. Twenza nnyo mwami Benya. Ndoza Mr. Benya Kenneth mwewuliddeko nga atuyisa mu nnunda eno eya IMO akunyonyodde engeri gyekolamu compared kwene ennunda eya bulijjo gy'olina okubeera nga atotwala ekigundi ky'embizzi ekidomola ky'embizzi ku hotel ne hotel eno mu maka g'enjawulo teweetaaga ebyo byonna byonna akugamba nti no mu nnunda ya IMO teweetaaga kubeera nga atotambuza ekidomola ky'embizzi awantu wona wona akunyonyodde twakoledde wano eno ondooza owuliddewo embizzi tezituleekaanidde tubadde peaceful osobola okuliirawo tewali nsowera kwegamba buli kimu kisoboka mu nnunda eno ya IMO. Ate nga nkwebaliza ddala okubeera eyo yonna yonna gy'olina okubeera ng'otulaba buli lunaku buli Monday okuva ssaawa 5 mpaka ssaawa 5:30 ku Family TV nange Farm Girl. Webali kubanga otulaba.